السلام عليكم ورحمة الله وبركاته abatu uliriza mwenna abalungi olunaku luno olwa leero olunaku lwa ssanyu nnyo wano ewaffe ku Islamic University in Uganda tugraduatinze alhamdulillah Allah yakkiriza ne tubanga tutuuse ku lunaku luno nebaza Allah okubanga yantuusizza ku buwanguzi buno okubanga nze the best student of this course alhamdulillah mbannange bonna Allah yakkiriza nze ababakiikirira nebaza Allah ekyo kye yanteeketeekedde ne nebaza nabuli yenna abadde emabega w'okusoma kwange nga okusingira ddala nebaza Hajjati Mastuula Namakago abaddewo nnyo mu nsonga zange zonna saba Allahu tabaraka wa ta'ala amumpeeremu ekirungi bino ebirabo twebaza Allah ate si y'enkomerero tukyayagalira ddala ebingi tukyayagala okusoma masters tugenda kweyongerayo insha Allah Allah bwanaaba atuwadde obusobozi twebaza abasomesa abaffe mwenna abazze batusomesa okuviira ddala mu primary mpaka wetutuuse wano bannange bino byonna mulina contribution y'amaanyi ku byo saba Allahu tabaraka wa ta'ala abatukuumire abatusasuliremu ekisinga okubeera ekirungi wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu sigadde nze wettaaka Abdurrahim.